Weewaawo pulogulaamu tuula tusome nate. Nkwaniriza, nkwebaza, weebale nnyo weebalire ddala okubeera wano, weebale kwagala pulogulaamu eno eya tuula tusome mwe tusomera obutabo ate obw'enjawulo. Ke tuliko ke k'Abazibumbira akawandiikibwa Kulani Makalinda era nga tutuuse ku ssuula ey'okuna gye twasimbuddeko gye buvuddeko ne tutagimalaayo tuli mu makkati gaayo. Egamba nti Bazibumbira agenda mu ssomero. Essuula gye tuliko muzzukulu wa Mugema munnakyalo akwata empya n'enkadde nze mwanjuzi era omuteesiteesi. Ensuwa eno ye yateranga okusigalawo bulijjo era Bazibumbira bwe yagikwatamu bw'ati yategeera ensonga. Abalenzi nga basimba lwakasota ekiwummulo ku luzzi. Akalenzi agakulu gaalina empisa embi ey'okuyikirizanga obwana obuto nga batuuse emugga ne babusenyesa amazzi so ng'ate gaali wala nnyo ate nga n'oluzzi luwanvu. Ku mulundi guno Bazibumbira gwe baasooka okuboggolera Lissekasala nno lye lyamuboggolera ne limugamba nti ggwe kano akalenzi kannakalanga ye ggwe ogenda okusena amazzi. Yamugamba oteekwa okuyiga okukola emirimu ye kalenzi gwe ng'owunya obuggya. Omwezi gwa Gatonnya ogwo gwali mukalizanzizi ku kyalo ekyo. N'olwekyo amazzi gaali wala nnyo ng'eva enku. Ate musajja wattu Bazibumbira ettogero ly'ensuwa liri nga taliyinza. Era yasooka kusena nsuwa ndala. Naye aba yaakasenako ensuwa musanvu zokka, eddenzi li Ssekasala kye lyava limuyita nti, Ggwe kano jangu wano! Erinnya lyo ggwe ani? Ova wa? Nnyoko wamuleseewa? Weddira ki? Toddamu oli kasiru nkubattule! Awo munnange kwe kukwata Bazibumbira ne likasika amatu nti towulira! Kale Bazibumbira bwe yali ng'adda emabega bw'ati mbu yeewone era yeewome empi z'omusajja, yasamba nsuwa. Ate munnange ebyembi nga binajja, ensuwa olwayiringita eti yaggukira ku jjinja. Awo abalenzi bonna kwe kuyimbira okumu ng'abalagira nti yeeyaaye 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 ne bagamba nti leero Ssekasala onaakiraba. K'abalala nti kasonso kasonso kasonso. Abalala ne bayimba kali akaffe ke twayimbanga nti kalyonso miro miro kajanjaalo bamutwala ku ttale kulunda nte. Munnange li Ssekasala lyalaba ebigambo birijjidde kwe ku boolekeza obwanga nga lyekoboggoza nti mwenna abaana ab'eppanka mulabye nze nze njasizza ensuwa simanyi kano kamutwe gguba mukatya buti nandi ki mukaagalako ebinyeebwa kale nno omuntu anaagezaako n'andoopa anaalaba ekinfaamu. Awo ate kwe kutunuulira Bazibumbira enkakaba nga bw'amutiisatiisa nti, Ggwe kano akalebeza emimwa, bwe kanaakutanda n'ondoopa egyo emimwa njija kugikunya n'essubi etteete. Ate musajja wattu Bazibumbira yali ayagala wa mbazzi, yeetikka bwetisi njo naye ate bw'azituusa eka mugole we yazisoma aziva mu makkati nti, E, ate ezo enjo ge mazzi! Kale li Ssekasala nga lyefudde dda puliida nti, Ha, maama ako akaana kasiru! Bwe tutuuse ku luzzi nga kepanka okusena amazzi, nze bwe nabadde nkaggyako ensuwa nga kaagala ssebo kunnuma bulumi. Nange kwe kukaleka nga ndowooza nti mpozzi kagiyinza. Naye twalabidde awo ng'ensuwa kagikuba eri ekigo ku nkoma. Kale baali bakyali mu ebyo nga ne nnannyinimu agguse buseke. Era Ssebirikundi yalina etteeka ng'omwana azizza omusango amala kufunamu kibooko awo nno n'alyoka awoza ate nga bwe gumusinga era n'afuna ekibonerezo kye. Munnange n'obwatu Bazibumbira bwe yeebakira enzo ku lunaku olwo olwasookera ddala mu maka. Ate bwe baamala okumuswanyuula era ne bamusalira omusango okumusinga, bw'atyo n'alagirwa okugula ensuwa endala okudda mu kifo ky'eri gye yayasa. Eky'omukisa kitaawe yali amulekedde ensimbi eza ssabbuuni, ezo nno ze zaalugenda. Musajja wattu emmere yamulema okulya, ye nno yali mmere ki anti kaali kabbando. Omutonzi yalyoka buli muntu n'amuteresa ebirowoozo mu ssanduuke y'omutima gwe. Weewaawo olunsi akamwa kaffe ate katuloopa, naye eky'omukisa Bazibumbira yali musajja musirise nnyo. Mpozzi abantu kye baavanga bagamba nti olunsi amanyi okwekumamu omuliro. Nga bamaze okulya ekyeggulo, Ssebbirikundi yatuuza abaana okubawa emirimu gyabwe emitongole. Efulayimu bamuwa gwa kufumba mazzi ga kunaaba. Abalenzi abalala kkumi baalinga ba kukima mazzi ng'abataano bakima ga kunaaba ate bataano bakima ga kufumbisa. Babiri ku balenzi abasigaddewo nga bakutyaba nku. Kisagala nga ye y'ow'okulabiriranga enju n'oluggya era nga y'anayozanga ebintu wamu n'okufumba caayi. Obulenzi obuto okuli Esawu ne Bazibumbira nga bwe bw'okulundanga embuzi era n'embizzi. Mutabani wa Ssebirikunda omukulu ye yaweebwa gwa kufukanga caayi ate adda ku oyo nga ye w'ow'okutikkanga abagenzi emugga. Kyokka nga naye atwalayo ko olwendo gwe ate yandiddidde ng'awo ngalonsa. Omulimu gw'omulenzi ono ogwokubiri gwalinga gwa kukebera mbuto za mbuzi nga bazibumbira bazikomezzaawo okulaba nga zikkuse. Kale bwe zaabanga tezikkuse ng'ekyeggulo abalunzi banaasulira awo. Oli mu pulogulaamu Tula Tusome, Bazibumbira tutunuulira obulamu bwe obutaali bwangu yadde n'akatini. Eh, kasita ofiirwa maama wo ne taata wo oba n'ofiirwa maama wo okusinga ebizibu bwe biti biyinza okuba nga toyinza kubyewalaawala naye ekyo tekitegeeza nti okubonaabona kwe kufa nedda. Eh, ate ebiseera ebisinga buli w'obonaabona okubonaabona okwo kuba kukunyweza okulaba ng'ensi ogiyitamu olaba ng'okubonaabona naye ate kuba kukuteeka mu layini entuufu banno bye balaba ng'ebizibu gwe oba nga bizibu gweoba wabimanyiira sigambye nti okubonaabona kukujjire naye bw'okutuukanga mutogamba nga nti mpedde aa si yeba enkomerero fungiza olabe ng'obiyitamu ate bubeere obujulizi eri abalala nze muzzukulu wa mugema munnakyalo akwata ssente empya n'enkadde omwanjuzi era omuteesiteesi wa pulogulaamu eno tuula tusome tiktok tuula tusome ne youtube tuula tusome zolaga omulungi tezirwa munnange n'olunaku olw'okutandikirako essomero terwalwa ne lutuuka olwo bazibumbira yasula teyeebase anti ng'ali mu kwesunga bazibumbira si ye yali ow'amalala naye munnange gaamuggwako bwe yatuuka ku ssomero omusomesa we kyaterekera yali musajja nga yenna atunuza busongo bwereere era bazibumbira yamutiirawo kale bwe baava mu kuwummulako enkya bazibumbira yajja ali obunyeebwa bwe bwe yali asabiriza okuva mu banne naye omusomesa kyazira kuwulira nga biwunya kwe kugenda ng'awunyiriza buli mwana ku mimwa okutuusa bwe yatuuka ku bazibumbira kwe kumuviira mu luyi nva mu mba era oluyi lwakyaterekera nga buli mwana alumanyi okuggyako abajja bokka ate obulenzi munange bwajonyesa bazibumbira bwamujonyesa ne budda ne mukati ne bwewogoma nga bubuzinyisa ne bumuyimbisa ate ng'obumu bumuyita kabaliga ate waliwo obulala obwamulimba nti teeke ebitwe by'ensolosozi mu nkwawa owulire nga bwe bikuba entongooli munnange kitawe gye yasiibira ye yamanyayo ekiseera ky'eddigobo bwe kyatuuka akadde ne kavuga abaana bonna ne bagenda ku paleedi kubanga mbu omukulu w'essomero yaliko ky'ayagala okwogera abaana bonna abaatuukirawo enkya eyo bayitibwa ne baggyibwa mu nnyiriri era olunyiriri lwe baasimba mu maaso lwe lwasinga olw'abaali abaasigalayo abo bonna abaali batatuukiddeewo baaweebwa enkumbi oba oluso batere batandike okukandula essomero ne bazibumbira omwo mwe yagendera era yagenda okumala ekkatala nga n'eŋŋoma y'okusoma eggulo evuga kale kwe kudduka ate okugenda ku mugga okunaabako ebigere yasanga ekiri eyo kissa kinegula abalenzi n'abawala baavanga mu kunaaba ne batandika okumansuliga n'amazzi bazibumbira mpozi kye yayita okwekonga obwekonzi entumbu yazinaabako bitundu ate n'ekyo munnange kyamukubyamu akaggo nga yenna oluyala bwe lumusakata kale yeevumba ekibiina n'atandika okusumagira era okugenda okuvamu olweggulo nga musajja wattu ayoya busera bwe yatuukira eka ng'ensowera agigubya lulimi era yategeererawo nti omusomo teguube gwa muniino mpozi eka bazibumbira gye yali alowooza okufunirako akalembereza ate nayo byamusoberayo era byamusaalirayo bwe bityo kubanga obulamu tebwali bwangu n'akatini abaana enkoko baagikwatanga mumwa ne bagenda okulima era nga balina eŋŋombo yaabwe nti katala ssale amala yagenda obudde bwagendanga okuvaako eddiba Ng'abamanyi bamaze. Kale olw'okuba nga essomero lya Ssebbirikundi teryalina nnyumba z'abasomesa, abasomesa munange beesuuliranga bweru mu bibanja byabwe kyebaavanga bakeera. Era okuva ewa Ssebbirikundi okutuuka ku ssomero waaliwo ko akatemerero era nga kakusiiyaggukira ddala. Eyo nno y'ensonga eyakeezanga basajja battu batere bamale emmimbi zaabwe ng'obudde bukyali. Omuntu nga kye yeewuunya ku baana bano y'engeri gye baalabangamu omuddo. Mpozzi okuggyako olunaku Efulayimu lwe yatema layini z'akasooli kkumi ddamba ate n'ataliza omuddo. Abaana bano baalimanga bulungi era Mukama yabagenderangako kubanga eky'omukisa tewali yakwata ku ssalambwa mu kamwa.